Nesi okutereka ensimbi emaze mu ggwanga emyaka egiwera ng'eno yayamba bangi abaali batereka ensimbi wansi w'obuliri abaaziziikanga n'abazitambulizanga mu ngatto ekyabanga ekyobulabe ennyo naddala eri abasuubuzi. Bbanka bwe zaali zaakajja omuntu okuyingira bizinensi eno yalinanga okuba ne ssente ez'entandikwa ezitaka wansi wa kawumbi. Kyokka zino zajja ziri nnya ne zidda ku buwumbi butaano. Wabula mu mwaka gwa 2011 Bbanka enkulu yategeeza omuntu okutandikawo bbanka ennene alina okuba n'obuwumbi 25 ez'entandikwa nga zize nga tobaliddeeko z'abakasitoma zibatereka. Ate bbanka eziddirira ennene oba ziyite zi MDI zirina okuba n'akawumbi kamu, ate entono ddala eziva mu bibiina by'obwegasi zirina okuba n'obukadde 15. Kyokka wakati mu byenfuna ebitannaba kutereera olwa COVID-19 abikosezza ennyo. Bbanka enkulu mu ggwanga evuddeyo n'enteekateeka ey'okulinyisa ssente ezitandikibwako bbanka okuva ku buwumbi 25 okutuuka ku buwumbi 15. Omukungu Fabian Kasi agamba nti baatandise dda okutuula obufoofofo n'abakulu ba bbanka enkulu okutema empenda ku ngeri gye bayinza okukwatamu ensonga eno. Twakitegeddeko nti Bank of Uganda nga abatunuulizi bya banks mu Uganda bali mu nteekateeka y'okulaba nti banks ziongezebwa ku ssente ze balina okubeera nazo oba bannyinizo ze balina okuteeka mu banka omwo ze tuyita capital, minimum paid up capital. Kino kijjidde mu kiseera ng'abasuubuzi bakaaba lwa misolo egyali nnye nadda ku ngoye eziva ebweru, abapangisa bakaaba lwa ssente za bupangisa ne bannannyini bizimbe, kyokka ng'abakolera ku nguudo balajana lw'abakuuma ddembe. Ekyebuuzibwa oba ddala kino kijjidde mu kiseera kituufu oba kyakwongera okunyigiriza abakozi b'ensimbi mu ggwanga. Of course engeri ya timing oba kize ku ddi n'ebbanga ki abantu bona basobola okuleeta ssente ezo byebimu ku bintu kati ebikyali mu kwogerako ne Bank of Uganda, era consultations zigenda mu maaso. Tusuubira ntujja kuvaamu kye tunaba tukkiriziganyiza banks ne Bank of Uganda. Akulira Sentinel Bank Fabian Kasi agamba nti kino kyaligoba abantu bangi naddala aba banka entono mu bizinensi wadde bonga aba Sentinel balina obusobozi obumala. They are talking about strengthening the capital structures of banks, which is not a bad thing at all, but what needs to be considered is how much and probably the period over which the institutions have to provide that minimum capital that is required. Ono okwogera bino abadde atongoza enkola empya eya Sentinel Bank mweyise okwongera okutumbula enkozesa y'omutimbagano mu bizinensi eno erimu okuwangula ensimbi buli wiiki. Omukulu alaze engeri omusuubuzi gy'oyinza okwongera okusitula bizinensi yo ng'okozesa omutimbagano. Omuggalo guno nga guweddewo ogwa COVID, abantu nga 6 mu 10 bajja kuba tebakyayagala kujja kunoonya matabi ga banks weziri. Kati ffe nga Sentinel Bank ne tuba nti twagala okulaba nti tuteekawo enkola ennungamu eya buli ngeri okulaba nti abo bonna bonna abatakyayagala kujja mu matabi tusobola okwongera okubaweereza. Era kyovulaba nti twaggulawo sente agents, ne tukugulawo sente mobile okozesa amasimu gaabwe. Enkola eno gy'oyinza okuyita akazannyo erikoba ambasada babiri omuli Abe Mukiibi n'omuyimbi ow'erinnya Wike Benda, era bano bakutambuliramu ne kampuni z'okumutimbagano omuli Jumia ne Craft Silicon. Titus Jemba, BBS Telefina, Ageesigika.